abasuzi bakunonga batwala emmere y'ebisolo n'ebinyonyi mu ggwanga lya Kenya. Beera likirivu lwa ssente ya Kenya okugwa, ate ng'emisolo gavumenti ya kuno gibabinika mingi obuyitirivu. Ekintu kibagambye nti kyandibagoba mu mulimu guno. Bategeezezza nti ekya ssente ya Kenya okugwa bandi kigumidde wabula emisolo egibagerekebwa gavumenti ya kuno mitirivu, olwo ne bakomekkereza nga bakolera byoya bya nswa. To exporting a mail to Kitwala Kenya, yet to Kitunda. Nepo Badibura Banga, even to bidding Gabasto, Banga Baba stoking at Tanga Sendivas. The Chikutwali amazing gain is at Rosemokutik. Nalongo Mira Gamantono Uganda, Avalon's Batano Boba Gilagrana, Kenya. Atenga chachu gubatwala mugwanga ya Kenya takoma kubera abisolo n'ebinyonyi byokka wabule migaso jalina nkuyanja kati bano bagala government eyingire mu nsonga zino eddemwe tukize buto ensonga y'ebyaje wamu n'okwongera amaanyi mu byobulimi. Tulikenga mwaka unga kafe, tulikenga mwe vijanja rubia fe, evi nye wa ngemele rinze che ya, nga chino katonda chia tuwe cha COVID-19. Mwamu tuwa la for eating, wajende mwamu tuwa la for animal feeds, mwamu tabula mbire yanzo, but which means mwamu tuwa la mwamu, yule la gendu kiwa, na gendu kiwa. Chitakeza mwamu kashori wali na yenga abamulitaka wachi, wachi, atako, mwamu kuchari wajono. Ebbeeyi y'amafuta nayo bagikonyeeko ng'ebalemesezza omulimu guno kuba omusuubuzi atwala konteyina mu ggwanga lya Kenya amafuta akozesa mangi ate nga byatutte tebiriiko magoba. Yachofola ndo wanu tusabaka government etandikengo kututekera wama amawanika anga agali weda kuina uli anga kubajeja feboge nanga producing marketing board. Banoko deyo nembera ya makubo nti kuba masasu gebyalo motu kaziselira mu budde bw'enkuba nga kosene banna Kenya abamu okwega nyo kutuka mu bitundu ebimu olw'embeera makubo jigalimu. Obula bagamba nti bamanyidde sente ya Kenya lw'eddamu okulinnya nabo babeere yadde yaddeko kati bagala gavumenti ebeere ensaale mu nsonga zino.